Kati aje kino kitundu chaffe kisembayo era nga tugenda kubanga tulaba omwami Jackson bwe yasisinkana ne mukyala we Sylvia abyagwera wa mbajjukiza obulwadde wa ulcers bannange tubujjanjaba nga tukozesa eddagala lyaffe lya Abbott erina side effect obulwadde obw'omugejjo yagala kusala weight ogamba nina kilo 9 njagala kudda ku 8 oba 7 nina 10 njagala kudda ku 8 eddagala weeriri n'oba ogamba nti njagala kusala mikono gyokka oba lubuto lwokka oba ebisambi byokka nkubiraako tusobole okubeera nga tukuwa eddagala n'oba weere eggwanga likutuukako nze Ssega wa Murishid. Kati kakati ensonga eno ogiraba sijinaako nnyo idea naye ate wabeerawo ensonga tugivaayo nti ensiriyansi sirina kyemmanyi okubaako nga tolina kyomanyi ate tekikugjaako kubaako kyomanya okumanya tekuggwayo mbiwulidde naye ate sirina era kyemmanyi kuba nze simba abalongo si bantu oyinza okukkiriziza ekintu ky'otamanyi era singa baali bange nga baabuuka olwo lwennyini nandibadde nkitegeera kuba omwana omulongo tabeera bbali takulira bweru ate tebamuziika bweru anti kati zensobi zetuli mu kwogerako okutereeza kati abo si bange anti kiri bwe kiti ekirungi ebimu obimanyi kati bemu ku bintu tuliko tusobole okuba nga tutereeza nabwe nabimanyi era nga si bange era tekijja kujjawo ekyo wabula bakyamubonyaabonya yamanya ekituufu gye yabazaala kati esaawa zino yakozesa nze kiriwo nti olw'okuba nabeerako naye naye ate wangambyeko naye yeerabira kati yeerabidde wangambyeko nti omukyalo oyo tumulaba omuze mulala gonagona mukyalo amuze asobola ogifunira ku kyaki babeera mu bantu bangi kyenkugambye nti gye batambuliza obuleega gye wali agula akatunda bwe bamugulira akatunda akagaana ekitegeeza omulimu gwe gwali gukulumanya omulimu si kunuma naye embeera ze ze yateekawo ebikolwa byo byatandika okukola byebiraga ekyo kyaki kyeyali ekampala bubeeramu abantu bangi omubbi omulogo omusezi omuyeekera bonna babeeraomu okimanyi nti osobola okubeeraawo n'oyambala n'onyuma nga bw'onyumye naye nga simanyi nti ekiro obeera mu kukola enyondo ekubeera mu mpali ekyo tekikulumiriza kuba nti nno omusaayi gwo gubanja sikyayina nakyamwetaaza tekirina no kinulumiriza nze ngenda byange ndi byange ndi mumaaso namuvaako namuta naye ensonga gye nategeddemu kuzimu ku nsonga ze sinti ayagala kukuddira ayagala ki ayagala mukole ekyo ampa bafudde Si yeyagala nange sina gye mbatwala esooka ne waffe tebamumanyi anti era gwalina omulaga yali alina kikolerawo mu ntandikwa ebbanga akabanga ke namwana naye nga atujja tuwera omukazi omutuufu agambane ewammwe yewa gwe kale woba omwagala era omugamba lunaku bweruti kanoonya akaseera tugendeyo nezo erasobolera okugenda ewa yo obudde obugenda ewaffe bwabula kitegeeza yali tayagala kuba omukazi omutuufu omusajja okugenda ewaabwe omukazi yalina osooka okugenda ewamu yalina osooka okukyala ewaffe n'ogamba bakadde nti ayo nemukwano gwange era maama bwaba bwea musimbula abaako akaama kakkuba ti nsiimye oba kusikoze ekyo sisiimye naye yaani amumanyi tebamumanyi era simumanyi si mukazi wange yamanyi era singa nange bambonyabonya nenze tebambonyabonya lwansonga kitegeeza sinze taata wange naye gwe kyebayita omwana omulongo okimanyi oba owubyakiwuli omwana omulongo tosobola kubeera eyo ng'ali eri abonaabona walaayi bw'abanga nyina tasaba mu ssaala mbi emmoloka eyinza obutakkuba n'akulwaza naye omulongo nga yagize n'olwo oluggi lusobola okukunyiga n'okaliraawo omulyango n'okala bukazi neweekoona bwekoonyaawo n'ogwa n'okala
Abibonya bonya ye anonye chikeji tu siwa siwa. Mwacho katiliza nti siwa. Siwa. Wangambi. Nebanga ni mwali na ye. Tuwamula ba mumbe randa. Embera jina kugambi ke mabega jina mula ba mumbe. Ile yanzi je wakabuta kwa tagana. Butakanya bwe twatandika si bwe twali si bwe twawunzika. Waliolinda malefu na biwundu oba maleku nsika mutwe. Natuko gendo gama nti wayi kanveo nga biswisi bigenzi wala. Nganzo omuntu alabire okugundi okumpi. Aza sijja kweyongera iyo. Wasema de musinka na maso kumazo. Banga dene. Singo bazemu na musinga na musoro kuba ko bemukanya. Chirina. Natera si cheta gana mulaba. Anzi daba yo. Tuleme kukatiriza ndi sirina si cheta aga wabula. Enzikiriziganya ino tuka ulamanya chitu. Oba nga tukiriziganya kuki? Sina kenzikiriziganya na ikuwasonga. Yagano kukiriziganya rulinga tuchalife. Chachi ne mufukira chachi ngalinga yo musumba wayo. Obufumbo ne bumulema. Bwa mulema. Ade yakole ayiye byabasajja agira biwumula. Abatalina. Ne muchachi basabira. Basobola musabira. Ejeji mubonya ne chimuvwako. Ali patin saba musisinka. Aha. Sagala. Anti kati songa tugenda jigonjola nga wekweka weko. Sirina nsonga jengenda kugonjola tata wange. Mbanyina nebyokola bingi. Ndabira ddala nga agenda ate kunziza mabega. Ebisirani alabika yalina muno omukazi oyo alina n'ebisirani mwattu. Kubanze siyinza kulimba. Nga bwe nagambye nti bwe namuviira natanuulamu ku kigere. Ngabo omugamu abaganda mugamba nti otamu ku kigere kitegeeza nakyuka mu kkoo nakyuka ne mu mbeera. Kale oyinza kukatiriza muntu nti alina ebisiraani. Baba n'ebisiraani. Kulowooza buli ayambala ekiteeteeyi n'amema n'agira olowooza babonna obatuukirira. Singana omukazi musajja ng'ayina omukazi. Omusajja n'afuna omukazi ng'ayambala engatto ye oba nga agangeze ngaya buli naku ayambala musonzi. Na muzika nga ze muniigi na mugabi. Niniigi na ndabi kangugambi nti wabe. Na atunda one waka. Nikati wembani na one cha atenzi le mabiga sida mabiga. Sikia inza na musi sinkana, sikia ina na budu. Kale, mbade nsama. Abelero, umuguli nye vigambe nisi mbae. Nsaba kusabi. Abelero. Echo chikwe, abelewo nga manye nsonga. Ali kumbi? Iye. Nga mba jetu labi. Nyongera okuba jukiza mwenna, ngota wanyizwa obulwadde oba ulcers. Pressure, sukari, kosana wayagala okusala mu size oba omugejjo nga kusumbuwa. Osobola oyita ku 0 7 0 9 8 52. Oyina amannyo okulamulimu kulimu gagenda galibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake. N'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered. Kati kakati ensonga eriwo. Omwami oyo era nga bwali omwami osobola omubuuzaako. Tulaba era okumukiriza kibadde kyangu. Gyebale kuse. Nyawo gyebale. Sivyo tyankusa. Gyendi oyo otya. Gyebale. Kale se nyawo gyebale. Naye ng'olinga atayagala kumanya. Ndi mukoowu. Katemba gondeseemu simutegeera. Saategedde nakutegeera sandibizeemu bino. Anti kati ensonga yakugonjoola ekyo ekiriwo. Kugonjoola ki? Ensonga eriwo
Sila nze sila wansonga kozi nga ya wadda ya gala kuntu mula kutu muzine ikati ya tumude kutechiwebe hanti ati ilo utumule kumutumule asi inache muagaza sija kogeda yugeni nsonga yuji ya gala kule nze mami sega wa echisinga kumu mbatilichimu ntikati mbona wana na yu wana wana kwe mbona wana mu nsuburo mwamono ya kuleta twazara nazara abana babuka abarongo yande kaona agende cyo sikiganye kuba nange sinza mweta hagenyo reka teki muneta za ere cyande se wanonyambe nti tusobore kumara abarongo bari tukoreki tubakorere mikoro batebenkereje bari naye agenda tebenkereje ari nange mfune ku mirembe mwami segawa Terichira na cheneta za mwamu yo ebyaliwo byaliwo ne bigwawo ebanga lye tumaze tugenda myaka esatu kati omuntu abacha yagala munne ngate tuyina na mwana ekyandi tugase bebana abana bavawo kati nze njagala nkolere kyenjagala nti tutereza abalongo nga we bagamba tabalongo babakolere emikolo ne baterera bulungi ngo batereza nani Nawe tata wabo. Sina chemba tereza nze nzala kutuzala balo. Wachija wanti temuzala balo. Tetuzala balongo kwenkuze tuli tata tuzala abana mukaka. Tata ngata tugamba nga konti oba jjajja wamwe yatuzala abana ebbali abalongo. Bwe kuba nga omukaka gwa enzo zala abalongo. Kiba kizibu. Tokizibu waza kuba sigwe katonda. Si kyangu. Kyangu eri katonda. Sira singa bali bange. Bandi badde bandagadda. Tivana, tata wabwe tuli wano. Batuzika wano yetu li uvi tuwagala tuteleza. Rwachi wala gabwe. We wansa angira wansa anganga nino msaje. Atenze mmanyi guji wabera angeyo mchacho luta tade. Na wera anga mchachi na yena risina msaja msaja. Bera mtu mkuru, singa wali tonja gara. Tewandi nkwanye kumwe mnyamini. Nari nkoze na ansobi, nakola na ansobi. Kubasi manyi tuyo njiza no kuza alamu wane kufanyi soruguru. Nze nakore ensobi kubanga nari nkuganye banga nye wanewo birako. Fawasa. Sandi bonye bonye kukuno kubona abona kwendi konze sankubulire kasajja. Sitani yanke ma. Ah ah nga kukema chi wewe ma we. Yanke ma. Sitani akema abagara nze kukemanga toya. Kwa sitani wengambira ati yanke ma yande ta kuchacha ate ya chachi ya walokole ngate ndi mpaka. Anta obanya katona ya chikoro na yego te wasobara chigumikiriza. Ye kiche cha kuno bya. Omusajja anoba. Eh msajja anoba wampisa nga bulungi. Ato usiru nga basajja. Tuvuma ataka to omuntu boyagala kusonyi watola nsembu mungu. Amwami sega wankoye okimanyi ekitegeeza kati ndi mu myaka asatu mwejo siri na mwana benazara bambonyabonya kati mwami sentawa kyeki mugana kukanyanga abantu mwami sega wadaradara ne tugenda ne tumara abantu nze sina musajja mulala kantu katono nnyo Ya ino jinjigirizo wane tufuna ya bantaba kula babitegera. Yeye gendo gendo bafune kare atonze njagazaki. Jogamba kati kitwale nti nafato oba mali. Natuli mulamu. Ah, akitwale nti nafato aba mali. Twao okufa nokubera omulamu nga jinjigira. Ah, sinde sina sibimanyi na bimanyanze ebyo abalongo byongamba bipya jendi. Nse nkubulile, nkwega hili de, elanga afuka mide kumbakumbu wow, gamba. Waa, tofu kamira, tofu kamira. Kiri za che kugamba, wana babo. Obude wogu maze, chitufu ilo nkwasiza. Na ye, echo kungambanti nzita atawabana. Kijembile wozo. Boche wogambi. Bwento bwe kugamba. Bwe ye ya chicho, nange njiye biange, nze ndi biange. Gubungama ati bakubonya abonya, ulimba. Kitegeza, kitegeza jiwaji oruboto, wera bide. Mwubono onyeleza, jiwaji oruboto olutufu. Tuso wala kungamba, tuso wala kungamba anti nzawa zara nze musajja. Na kule kilo oruboto, nengenda. Nomale miyake esatu, miramba. Oba nomale banga liya mieze vili. Noja nongama musumanya wande kilo oruboto wabana babili. Bichoraba chibachi. Kukuri dogenda kuona wana mungu. Si ya kuona. Si ya kuona. Uchakope wando waruwa sisako. Wenara wakon nage. Waruwa sisako. Atuwa kuwa sankwa gazaji. Oja kuona wana mungu. Ata. Kukuri de. Omana siya gano kuwa sa. Kukubo olese njino. Mkuyiki kawata wakuru wakuburi de wa gana. Ye wakuri la wa. Mkuzi ngo genze musabo.
wakulira wa gwe bagamba nota uliranga nebo keuliranga bajigobye kulinjeba gwe mtu oli mtu ki kati we fule nti wasanga ndiga wabula anakora mu ndigo jimanyi nti mpupu ya mpupu kati na we fude ndiga nayo oli mtu ndi mtu kati chongamba chonna sina chemanyi Wachimanyi, katika kubuze, mberenga musiru. Kati singa, mba nkwe kubie konga kutawe no nzali mchizimu. Noga no kuntasa. Chiri wa chiti ya nganze ngeze, mukama nansasi la nantereza, nechida kubwe. Bogenda koro utia. Ndiye nenya, kubache kilizibwa, bogenda mgoro kori. Mbuna undoko kati, nenya. Ne katika kati. Kulabo ina wotunde. Wenabera ngewona genda ngalo. Waliyo chagambikako.
Je ne sais pas si tu es là. Je suis un homme qui a été un homme. Je suis un homme qui a été un homme.
A program and those mujirabi ateka tukwatagane unakurugena bela lwa mukaga lwa mukaga mu program yaffe yabyansi reloaded anaye ngamba jukiza okwejjanjaba muite ku 0 musamu 0 mu 9 mukaga kaga munana 5 mu 2